Kale mbalamusizaako mwebale nnyo mwebale ddala kubeera na gye musinziira okutulaba. Nze Kalyango David nnaku z'omwezi zino 27 doze ebintu tubannanga Katonda atusaasire naye olunaku olwajjo lwali lunaku lwa meenunula mwalabye public holiday abaddewo naye public holiday ate ffe tyatambulidde bulungi bannabyamizannyo abasajja babadde batusse abalabye ku mupiira ogwo saagala nnyo nakuguddamu nyasijja baatukubye eggoozi abadde 5 ate muneeri Rwanda gye twali tunyooma neeyita ku Togo akati Uganda bali mu kusiba ngugu wezaweredde goolo 3 ng'ennyonyi mu lulimi olw'omupiira ebeera etokota naye twasigale tuli bannayuganda tujja kwasa ekinaddako tulabe embeera nga bwetambula nga bwegambye disaidize emasanafu eno ali wamu n'omukulu Ande Mwesigwa yaliko kapiteeni wa Uganda Cranes newankubadde akapiira bwe yali akavaako tetwategeera bulungi yakavaako atya naye yakavaako kyekikulu si mukamaneginga naye mukazanya naye abaako nekyasinga okutegeera goolo zanywedde nnyo mu bbaka kitegeeza Ande Mwesigwa amanyi obuzibu obubeeraawo musajja mukwata ekitogi musike mukube wansi ebyo byonna agenda bitubulira kyekyagenza obukyamu 1 nze kyalizo tugenzeemu 5 teri mutendesi yali atuyisiza mu kibinja nabadde nkisuubira n'omulundi guno era tetwayiseemu kuba nali ndowooza Togo ne Morocco bajja okuyitamu naye ate nabyo Togo bagigyeko kati waliwo ensonga bbiri bwe twali tuzanya AFCON ne World Cup qualifiers zino AFCON Bande Mwesigwa bakuba akapiira basekajja basepuuya bamasabaani naye tebaqualifyinga waliwo process yali mpanvu tulowooze neno process ya China nayo bwetyo bwegenda okutambula naye ejja kubeera nga mpanvu bweti paka tujja tukatuguke 1 2 ng'oggyeko omupiira gw'olunaku olwajjo ogwa mupiira giwadde olunaku olwajjo omuntu ow'okunenya akyatubuze ffenna babbaaka babadde babi golokipa yagezezaako bambi lukwago kochi ye yabadde omubi okuteekateeka ttiimu abaana tebaawaddeyo kimala kiki ekituufu ekyabaddewo oba preparations ze zaabadde embi oba twabaddaanirake mu tournament awo bwe tugenda ojja kuwulirako okwo ku ddoboozi lya muganda wange Ande Mwesigwa then tulabe bwe tutandikira otherwise muganda wange asooka obuze ku bantu bantu babadde batusse tegwa obimanyi mbalamusiza mwenna abalabi ba Record TV ndi musanyufu okuba nti nateera ndi ku mpewo zino ne programu eno omupiira wagulabye naawe omupiira nagulabye naye nga bw'omanyi era soka isoka naye tunaabira ffe tukuba bukuwa tutyo buli kimu okisuubira mu kisaawe naye nga nsuubira nti before kuba nti buli kimu okisuubira mu kisaawe oteekeddwa okwetegeka obulungi n'okola entegeka entuufu ddala ddala okulaba nga toba nabiri after the game nti kale singa kyabadde kino ebyokwejjusa kola ekituufu ng'obudde bukyali nga obudde bukyali so kali akaseera katuuke ng'ogambye I did what I could do but ebize byebyo nga muli mu mutima naawe oli muki omumativu omupiira gw'olunaku olwajjo ne tournament yonna ogigeregeranya waawo abadde obuzibu ani yaleese ettagali oba tewali wakunenya omupiira bwe gutebwe guli kuba soka isoka as a professional person via football results bwe ziba zizze because we are a team tutwala obuvunaanyizibwa ffenna ne tugamba nti omupiira batukubye nga ttiimu ne tutandikira ddala okuva waggulu paka wansi kuddamu okwetereza obuvunaanyizibwa tubutwala ffenna okuva waggulu kuva ku coach paka wansi era bw'ona ojja mu kwanalayizinga nti omusomesa yakoze ensobi gundi abasambi bakoze ensobi gundi ne baadministrators bakoze ensobi bweti so ne tumaliriza nga tugambye nti omupiira tuguluze oba omupiira tuguwangudde as a team so ow'okunenya kangaye tunenya ttiimu yonna ate sina kunenya naye tuwabula ku ttiimu yonna twogera ku byabaddewo ku ttiimu yonna ekubwa exactly so tujja kubanga maybe buli muntu tumumenyamenyako tutandikire ku nteekateeka preparations zino nga tuve ne Kampala tuge tukuba mini tournament eri tukola bulungi tubakuba mu ngalo tuge tudde ku department kyenjagala okusookera ddala okwogerako ye enteekateeka nti saawa za kaakati era simanyi oba kisoboka nti twandibadde tuintroducingawo embeera y'okuba nti once in a while
oteekayo camps groupings yeah. nomanya nti kati tiimu yaffe abasambi betusuubira okuba nti bano basambi baffe mu maaso betuguluminga nobayitayokko yate twaliwo engagement yonna nobayita nemukuba okay nomanya tolina tiimu abantu bano bakyali fresh nga bwe nabaleka nomanya tolina tiimu n'abaana bozuula bonna nobakubisaamuko wamu nomanya tolina ki naye sikuyoola buli omu because kijja kufuuka nti ate base internationals bangi ate akubyeko omupiira gumu akuba ne friendly but ogenda nokolayo those bosuubira nti ojja tambula nabo mu maaso tolinda nti bayise tournament nti kakati kafe etaddewo nti tulina kino kibaga nti omuntu abadde mu setup ya cranes okumala ebbanga weri not immediate ndandika okubuguutana yensobi gye tulina musuula ne mwoyiteeka tetuba nabasambi in plan in place wabula tulinda bulinzi bayise gundi nga muleete oba okitegeera omusajja ayinza n'okuba nga top square naye ng'ate tajja kufiitinga mangu muki kati bw'oba mu setup yo ng'omutegeka gamba onajja kujja oluvannyuma naye ng'olina tiimu ekola ki onaawaguza agiyingire buki ate bwe agirwemu ate alyoka atandikaemu naye amwalajje so kakati enteekateeka yali mbi kanjogeremukko bwentyo nti era olaba teyali organized bulungi tugenze tusambe friendlies ezani nani ezo bakameruni bazambia otegeera mu kaseera ako akatonotono ng'oledde mbu tiimu ogimaze kati eri ready for what yensonga lwaki olaba ne kaakati tubadde nga tutuuse mu tournament ate tusambisa abantu banjawulo because tiimu temanyiddwa ate mwandi mwesiga n'okuba omubitu kulekeyo ofire mu tiimu okukubidde bubi guno anti mu tournament si mwogenda otegekera tiimu mu tournament ogenze kujjayo results ne tiimu yentegeke okitegeera ogenze kujjayo results ne tiimu yentegeke oba ogenze kugwa ne tiimu yetali ntegeke it's two way genda ogwe ne tiimu yo yakulema oteekateeka oba genda oyite ne tiimu yo gy'otegese okyaba so kakati entegeka wano saagala ate otandike bakuyita batya mu luzungu balina bakiyita nti oba tankana toli ready oteekawo kino nokyakyo tolishuwa ku kyolina okitegeera ekyo kikyamu so entegeka teyali nnungi tenja okwogera kuba tubuguutana mu kaseera akasembayo so nga ate twandibali tutegeka before nomala obeera ne tiimu yo kati for example now twandibali kati nga saawa zakatutandisa okuplaningira ate kyani y'omwaka ogujja emyaka ebiri maaso because abasambi mu Uganda babya ne contracts myaka 3-4 so already oba otandika kati okupreparinga nomala kati nina abasambi bajja esamba kyani eri okitegeera kati bw'obanga otunuulira tebibeera bya bbeeyi baana bayita obakuŋŋanya balye tukolera mupiira ali tunakola tuli amabanja olw'omupiira tukolera mupiira gulina sente zaagwo mbadde nkugamba kati ojja kwetegeeza tiimu ya kyani ya Morocco genda olabe mu profiles zaabwe oyinza okuba abaana babadde wamu okumala emyaka ng'ebiri eyo tiimu ng'ebadde okumala emyaka ebiri so it is not by coincidence nti batukubye bali very very organized now bw'ova ku ekyo administrative lenojja oba technically nsiiba nkyogera nti bw'oba ostrivinga towards okufuna results oteekeddwa okubeera ne consistency kiri buli wamu consistency matters a lot both in administration administrators kati nga mu mupiira kankyogere coaching staff n'abasambi ne ba administrators bennyini abali waggulu matters why would you be changing abasomesa enkya neggulo kyokka oyagala consistency jukira omusomesa bwajja ajja n'ekike ayagala kibuilding tanaba kuweza tanakiggusa yagenda kwota we n'omujja ayi jukira ate abasambi bambi bw'obaleeta ne bafuna kino ne bamugoba ayi ne baleeta omulala ne bafuna kirala so ogenda okwekanganga era yensonga lwaki nsuubira nti olaba nti omupiira tegubeera coordinated era tubadde nga tugamba nti sitayiro ya Uganda esamba mupiira ki tetulina sitayiro sinnagiraba okuva ddi okuva ku mulembe omulembe gwaffe tiimu eyo yali ekuumiddwa akabanga akawera era abatendesi bonna
teriyo mutendesi I think yakolako mwaka gumu n'agenda okuva ku Bobi Williamson bazabba bani I think tegwaberanga mwaka gumu bamalanga emyaka egiwerako otegera ate nga n'abasambi tukula noba nti yali bakoledde omutendesi gundi because oli mature you can adjust accordingly tekiba nnyo kipya okyusa nogamba kati omutendesi ono kino kyayagala because wagenda team yaffe twalinga ffe natwe bamachuwa nga bwe batledde omutendesi oli kyayagala we adjust accordingly tumanya kino kyayagala kituteekeddwa okukola ki naye kati ku tiimu eno kati bakyusa bacoaches ono najja n'agenda era ensonga nti omusajja ono yadefine tiimu ekola bubi naye bamumaintaining asigalenge ennono ye tulabe tumujajinge gye bujja mu maaso ng'amaze ne tiimu emyaka gye 3 4 5 tumujajinge munnange naye tuzimba nti kaakati kati tiimu ya Uganda tetulina tiimu tuzimba era ogenda kukyekanga ne mu Nations Cup tugenda kuzimba omwaka ogujja tugenda kuzimba ekyo believe me you ogenda kwa different team otegeera so kyekugamba nti tekiba kirungi naawo ekigambo ky'okukyusa omutendesi w'abagolokipa omwami Kajoba bamugoba mu nkambi lwa covid yagaana okugoberera amateeka bamugoba mu nkambi lwa covid omuntu tusobola okubaako n'engeri jemukikwatamu naye nga tumuluuzinze naye mu byokufa bino bagamba maintaininga kiri consistency because tugambye kyekiriringa kufuna results entuufu nti fine amateeka gamenyebwa enkya n'eggulo okitegeera kasituba nga obanga ogenderedde obanga togenderedde yes kasituba nga tosse muntu fine kino kirimu okufa nti bwogenda noleta yes naye kale munaye wa misbehavi nze soka we karantini nge tulabe onoli nyenyonyi esembayo ffe tujja kuleka yes naye ate mpulira n'enkambi eyo mwalimu abantu nga bafuluma n'omutendesi kenyini yalinga asula mu nju ye n'akomawo kati wakati awo tasobola kutuleetera kalwadde oba sina kintu era ono yagenda okusaba kanjagala ombuulire ne bana abalala abayitanga ssente mu nkambi tebagendanga mu banka ne baleeta so kwegamba omanya because bwoba ofulumye Kajoba muntu mukulu afulumye akimanyi naye obulwadde olwozaye tayagala bulamu bwe abwagala kubanga bagamba butera nakutulugunya abakuzeekuze kati yoloza obulamu tabwagala kyemmanyi nti yagenda agoberera ki emitendera zino SOPs tingenda wano ne masiki ategeddwa okuba omusajja tuyajambala okitegeera era n'ayingira gye yayingira mu kyaki n'asanitizinga kati sawa zakati mulwadde okalaba akantu ngaako manyi ne Katonda naye akukema kati sawa zakakati Kajoba mulwadde nti bamukarantini bamupima nga mulwadde wa covid nali baga okwetangira kukiri okuwunya kakati okwetangira tuluzinze because omulimu gwe tumwagaza omukulu ennyo gwaki goalkeeping gwakutende by the way Kajoba badde playing a role nene nnyo the fact that he's a full coach not a goalkeeper's coach by the way he's a full coach akola byonna kati kiba kitegeeza nti abadde akola emirimu kumpi emeka ebiri abadde atendeka ba goalkeeper era abadde awabula n'omutendesi kati kagerezeko ku kyokulabirako nga ekya tiimu eno eno yaffe eya Chan Viper yabaddeko ne Haidi Lwaliwa yabaddeko ne Olit yabaddeko n'abazanyi ne Wira tegeeza aba amanyi osinga coach ono nti ono omwana era ye alina kiyaŋŋamba ko Kajoba ku Olit naye kasaba n'akimukola ajja kubafunira era baakikoze n'akikola kitegeeza nti omwetaaga nga bwetaaga Kajoba wetaaga Abudala ng'ali ku polisi ye n'omugamba nti ono mwana ono yeeyisa atya mu training bwati bwakola nti naye ate ku match ali different so kyoyogera kiyinza ekituufu but n'obulamu kikulu waliwo omwami bamuyitaddewo mutumanyi tuli mu streaming live mukulu bamuyitaddewo Mutumba agaye nti abakochi tulina bakyusa meyi wa Faruka akutumidde Paul Mukatabada naye akutumidde webale nnyo n'abalala balaba wano bangi kale tugende ku mupiira gwennyini mbadde nkyayogera era tuli ku mupiira ogwo gwennyini nti olaba technical team
kireflectinga omanyi ensobi zino zireflectinga bw'okola ensobi in preparation zireflectinga mu kisaawe twaluzinze by 5 goals kitegeeza ki kitegeeza ki department ki defense awo ne goalkeeping kitu kyatabuse okategedde akantu ako bedda bateebe eno zidda okategedde wakati eri mu maaso twakoze tugambe nti nno bali abala bawabudde bulungi ebyokukola mu maaso netufuna egoza ffe 2 kati ebyemabega nga batuyitamu yali tudefending as a team but prime duty y'aba defenders to do what is to defend nga ne goalkeeper mwokoze eki mwali mwomutadde kaakati kitegeeza nti Kajoboona abadde nga akola kinene nnyo mu kuwabula ne mu kutereeza defensive roles za tiimu yaffe era ensonga lwaki obadde olaba tubadde nga tudefendinga bulungi because kikulaga nti tiimu ebadde nga ne ba assistants bana okitegeera oba ini Abdallah Mubiru ini ani Mbabazi basatu and in Kajoba because Kajoba besides being a goalkeeper coach is a full coach kibategeeza McKinsey abadde ayina ba assistants bameka nti asobola okuwabula basatu ate buli omu ayina club yatendeka gundi Abdallah Mubiru kyatasobodde kuwabula Kajoba asobola kiwabula ate Mbabazi naye asobola okukola ki asobola kiwabula so nze ku lwange ngamba nti Kajoba okuba nti yagobwa ku tiimu n'agivaako nakyo kiina engeri gye kitwafectinze nga tiimu nti era olaba kireflectinze performance ebadde mbi defense paka wa defense that is but defenders in goalkeepers so kibadde kikulu nnyo okuba nti twandibadde tumusigaza ku lwange bwenkyogera bwentyo twandibadde tusigaza Kajoba to maintain consistency eyo gyesiba ngamba era buli muntu akimanyi nti consistency matters a lot ng'onoonya results entuufu mu mupiira gwennyini okutukuba tetuganye Morocco y'amaanyi ku Uganda ye yabadde basuubira Uganda isobola okukola ekyamagero kisoboka mu mupiira ate wadde okira twali tulina kuba Rwanda na Togo Morocco automatically batusingako yali tusobola okubawaganya mwakubanga Nigeria wane Nambole kisoboka mu mupiira ne technically okubala ekibalo kyo okubala bw'oba oyingira mu tournament obala njagala ki ogamba nti mu kibiina kye bantaddemu amaanyi gange galiwa ne weebalaabalamu fune goolo zinnyingi Morocco nyinza okwenkana naye because Uganda tetubadde batene nnyo kiyinza okwenkana naye oba kale ne mmuliraana Togo ontujja kwepambana amaanyi gamu Rwanda oyo ali wansi waffe kale n'oyingira muto nomanya nti otandika nani ntandika ne Rwanda maliza ne Morocco ntandika na munafu maliza ne alabadde champion ye defending champion of course kiba kikuwadde ki nga muyingira mu tournament nga technical team etegeddwa okumanya nti obubonero obusatu obusooka buli kinnyo okuzzaamu abantu amaanyi buli kinnyo era twali tuteekeddwa okukola ekisoboka kyonna okugoba Rwanda ekisoboka kyonna tewaliwo gundi yonna kugoba Rwanda era twandibadde nswate ngamba nti singa twapreparinga bulungi twandibadde tumanyi tiimu gye tupresenting against Rwanda we had to present a strong team against Rwanda nti omusajja osooka omukube akole ki otwale obubonero obumeka busatu ojja ogambe nti nno Togo kale bwe mba mufunyeko akabonero oweza buna ne Morocco ne mufunako akabonero oba toyiseewo so ensobi we yakolera ddala mu kusookera ddala is to mess up with the first game twandibali tufuna obubonero busatu bandibali pushinga wala first motivation ekyokubiri kiba kikutadde mu mbeera mu position nti olaba n'ekibalo ng'okivuddeko
Okay. Exactly. Bakochi baba bayita abazanyi bompira bagamba bonna benkana babagamba mu nkambi tebatera kigamba nti ono wandi mwesi gwasingako ku gundi. Naye in reality obo kiraba. Naye batyo bagamba mu kimu kujja neteeka yo nawe osobola okuba ng'oli. Ati osobola baba ku motivate. But in reality omuntu aba akimanyi nti ono asingako. Yes. Bakutte Halidi Lwaliwa Lulite yagukuba Mbowa yajja mu kifo ekyo Iguma ne bamuzaayo mujuzi n'akuba eno mujuzi ne Iguma ne bajja ne Azizi Kayondo Musaayi muto. Bagamba obwedda bagiyitamu nnyo Shafika Jimu nga namba mutumanyi nga ataki midfielder yakubyenga holding midfielder kwaba badajja akikola. Mawejje teyalabiseeko musajja wo ate oyo musajja muludde musajja kikiyite bamulabye nga abaana bajja muddusa amawowolo gakutuke kubanga Mawejje nze lowooza bimu ku bazanyi abasinga obulungi abawangadde ku mupiira ebbanga. Naye ndowooza omulaba kati embeera mu tournament era eyamini yazannya bulungi naye ndowooza balabye nga baka wano ngaba bayitamu nnyo wakati goli defend omanyi ki kitegeeza omusajja okuyitako wakiro omukwata essaati. Nzija ku side ngenda nja kwogera ku bintu bibiri ozijukiza nja kwogera ku Mawejje kasaza kati kanjogere ku defense naye nkugambye mu kusookera ddala nti consistency matters a lot era mu myaka gyaffe wali eri wakirabanga nga baba settings nti Sekajja era omanya Sekajja andi mwesigwa Masaba bani bajajjawaalo nga team defense tekyusibwa nnyo because ekikulaga nti your team is ready for any engagement is defense. Osoka teeka mabega defense era buli olabanga team etankana emabega bakyusa kimanye team teri prepared. So kyenkugambe wali eri nti preparation ya team ekyabulamu ebintu bigwira bugwizi tetunaba kumanya ani agenda okusamba wa. Ekirala kino kiri technical kanjogereko nga coach because ndi ku ddala eri obwa coach erisemberayo ddala waggulu. I qualify to be so njagala njogereko because era atendeka abaana bimanyi ebintu ebisinga obungi basics nzimanyi nti mu nsi yonna mu industry y'omupiira bakugamba basically nti but defenders your prime duty is to defend. Omulimu kutandikirwako kuzibira okyaba era it is on rare occasions okusanga ababaaka abakozesa ennyo omupiira. It is on rare occasions naye awo betwagala ennaku zino kaakati ate abo omupiira nti kaakati gujja kwonooneka because tuva ku principle. Defender yenna yenera bakugamba nti kozesa omupiira kitono reserving amaanyi go to defend because it is your prime duty. Abasajja bakuleetera obudde bwonna amakati ba striker omanyi waliwo ne mentality eri batulumba matches we defend as a team batulumba midfielder wadebe n'okuwummulamu bamuyita kasitaba baaka bakola ki gye bali kati baako ono gogamba nti gyali obwedda ali mu kweringalinga n'omupiira omupiira n'abigula n'akola n'apasina n'agoberera n'akola biki kyoka jo kyabaddewo bwe kiri nze njiraba omupiira gusambibwa nnyo emabega abaana bapozesinga nnyo emabega omupiira ne bamala obudde bungi nnyo n'omupiira n'amaanyi mangi kakati bagenda okutuuka kati ate nga tulusinze possession opponent alina omupiira ajja atuyitamu buyisi kuba toyina maanyi obadde odduka okabye wali noga nosupportinga nokabiro omupiira udakika babaaka bagulina nnyo tournament yonna nzengula itwazo ne Rwanda ne Togo and now yesterday babaaka bakozesa nnyo omupiira ne bakoowa jukira abaana bano kati baana bato amaanyi bagawulira sokubera kikabibi omwana asobola okubedda kakati bw'obanga amaanyi ago gakwesiza bulungi ogakalculatinze bulungi you would find nti omwana ava ne mu kisaawe ng'ayera n'okusamba game endala right awo agiddemu agisambe okyegera because akozesezza nnyo ki obwongo naye kati wano abaana and simanyi babadde babawabula reserve your energy for defending. You a defender, reserve your energy for defending. Mupiira gufune bagamba defender yenna takyeze enyingi ennyo satu control, set yourself fast, organize.
otegeera tambula gendako ku tiimu bali ba midfield aleka bakole ogwo gwoku adukeri akole biki gwerinda ajjeko abantu gwerinda basi busudde beera n'amaanyi gawo gakola ki agagoba omusajja agadifendinga so sikujja ate bayise mu jenje kale omusajja atugende kukipa amukuba akamodi okitegeera ekyo kiba kikyamu okitegeera because amaanyi gwe nga gwe bano abaana bakyali bavubuka balina amaanyi mangi naye batandika okugakozesa obulumi bawabulwe nti baaka tokozesa nnyo maanyi mangi naki tetujja kulaba sitayiro yo ndi ngufunye bwe nga biwani nenjira no bajja kulaba wali nga bakuleeta emisinde awo omusajja omukwate ekitogi bu additional gundi oba baaka bye bino nti akubakira pass n'agiyisa makati awo netuuka aiza assist nakuba long pass nakuba longo pass ocha nze mbanja tugenda twazikubanga tugenda tuli mu defense omupiira tumanyi nti nno gugenda mu maaso lwaki sikuba diagonal pass yange etuuka mu kibangirizi massage sange agende mu maaso otegeera nga tumanyi dali ne tiimu gye tusamba kati muluku batusinga ojja kupozesinga nnyo kati ate bo gwe weetegeze ne togo yennyini njagala olabe Camunes togo gye yakozesa nti esamba Uganda okubuguutana tegwaliyo ne bumubateeba basigala bagatujja bafuna naye ngaaye tebakola nnyo waabwe naye wano ffe tulina amaanyi mangi nnyo twagala omupiira tukuteeke mu supiidi naye ng'ate obwongo tubuleseewa tubulese mabega tekinika yoteekeddwa okumanya nti omupiira fine tugusambe tikitaka naye mu haafu y'abaki y'aboperate so si kusambira waffe n'ekirala babbaaka bano nze nja kukyogera yakunsistinga ndi baaka nkimanyi abaana batandika okukozesa omupiira kitono amaanyi gano bakole gwa kupaasinga mupiira gugende bawummule balinde okudifendinga na kuorganizinga pass organize awo tujja kudifendinga bulungi tuyinza n'okumalako tournament yonna twali tubirina by the Uganda Cranes nga tugamba nti tebana tuteeba ne mu Nations Cup nga we go the entire gundi tugamba nti goals ffe twakasinga okudifendinga ako teba goals 2 mu tournament yonna bwe kiri so twalinga tubulamu kimu breakthrough yakuteeba magoola agawerako era walabanga babbaaka nga ffe tugenda ne tuteeba emitwe ne tukola tutya kyabulangawo nga tezimala naye ng'aye twadifendinganga bulungi era gwe musingi ogubadde guzze gutambulirwako kyaliddwali wajja kuva ku ntebe center back ajatomera omupiira kati ate eyo kirina tekiniko otegeera nti waliddwaliro agenda kujja tiimu batulumba nnyo nti kale tujja kujja yaani tulemereddwa nekigesembe tujja kujja mu midi tuleete haliddwaliro naye nga tumanyi tumuleese for set pieces otegeera so ekyo nja okwogerako omupiira gwekikweto kyennyini tuzannya mupiira ki then ekirala omutendesi yetagagoba bwobanga gwe muboosi w'omutendesi nze bwe mba boosi omutendesi wakugobwa bagamba kapiira kafuka atendeka kyogedde nga tutandika consistency matters tetunaba kumanya kyatendeka disabuli yali akapiira enambooli nga yakajja yakalya yakyavaamu ki bane yali akapiira yavaawo yafuna contract ate ennungi okusinga ey'e Uganda so I think twongere okumuwa obudde paka tunamuzuula nti mufu kubanga biganye no nkyogedde administratively nti consistency matters oba oyagala oba toyagala technically oba oyagala oba toyagala obudde okirabire mu maaso nkirabire mu maaso nga micho bwe bamukola ntuuka omuga munange genda naye kenyini by the way ajja sulawo ettawero agenze kiganye because a professional coach bwatu bwagamba bannange nkoze ekyenkola mumpadde obudde ekintu kiganye nkitadde dani fate okuva etugambe nti no kati omanyi tukugobye kiinamu costs endala ayina endagaano ye ale mugisasule tusasule ate oli naye ajatandikiraawo abaana babugumye oli omulala jje ate naye tumwe contract ate nnene ali naye abugumyemuko tuba tetukola tikikola ki so tumuleke tomanya ayina kyategeka tulabe nti munange kintu kyewategeka kifu then kweyo ensonga yenyini bagamba kuba Abdullah Mbiri yakwalifangisa tiimu eno lwaki tebagimulekera ono n'asigalyo n'amugayidingira ku ssimu oba n'agenderako obugendezi naye nga si ali ku touchline netukuzayo munnayuganda naffe alina ku mbavu it was very okay the fact that nti oli ye head coach it was very okay
tunamanyirawa oba yali akolera ku instruction zone nti kuba bwoti ne bwoti tulitewe tu otegera so nze nsuubira balina kukolera wamu bateekeddwa okukolera wamu ate ekyo kye bayita tiimu teamwork nti abatendesi bonna bali wamu kati eno ye tiimu yaffe kati balina byetegeddeko nga bali nti kakati gwe yadde oli ku under 17 nja kujja nze senior coach wo gw'oli ni charge but team tujja because as long as okyaliwo contract ekyaliwo twategeeza osuubira ne bali banda 17 okubatendekako nga bakuze iki nga bazze so kati oba tobeebalama so kikulu nnyo omutendesi ono omukulu okugenda mu gundi ezo zonna because at the end of the day kimaliriza kizeewa mu senior team awo nayogedde bulungi naye abantu badde baga omutendesi ono teyeetaaga kuwangaala nnyo ajja kutulabisa ennaku naye nedda tukimuwe nze kyenjagala kyokka let the federation, let the technical team maintain the players. Leka consistency ebulewo waggulu bwe kiba kimulemye naye nga tulina the same players because okuba kati nga bolonze basambi abatuufu kyo tiga batuufu balungi it is the cream gyolonze kati gikuumire wamu yadde tulina omutendesi the so called atajja kuba nti gwe tulaba nti kati mubi takoze bulungi naye nga osigaza ekibondo kyo nti ye bw'alivaawo era osigaza ki abantu bafune omutendesi omutuufu in future naye nga bano bali wamu nga tetunaba kumaliriza musajjawo ate musajjawo kuba nange mwagala kuba midfield awejje yali asaana okudda ku poliisi ate ne ku ttiimu y'eggwanga amanga ago yadde mukwano gwo naye temumuwabula ne mugamba nti muwejje oba alindemu kubanze kujja ku poliisi nasanyuka naye ku national team abantu teyakubye nadde emipiira egiwere it was very okay mawejje okudda okusamba wano omupiira nga ye club level ayina ensonga ze fenna tulina ensonga zaffe nze ande mwesigwa like other players abamu benyiza okumenya abo buwa maybe basekajja maybe bamasa upon retirement n'agamba nti mpumutu sijja kudda waka tulina ensonga zaffe nti nze ogamba nti no sijja kudda kusamba waka mupiira nina ensonga zange one nja kuba nsiikiriza abaana abato muwaso if bwe mba nga nkyali muto amanyi okusigala nga nvudde ku pro naye nga nkyali muto naye bwe mba nga nkuzeekuzeemu emyaka ndaba nearing retirement I don't think nti nze ku lwange kirungi nnyo okudda n'ensamba wano ewaka mba nina omwana gwe nsiikiriza omu nze mukulaba okwange mba nina omwana gwe nsiikiriza omu naye nsobola okudda nga coach player nobeerawo ng'obawa guidance kati nembeerawo ate ng'ebiseera ebisinga obungi ntraininga n'abaana bano naye nesibeera na ku line up ne 18 nga sibabeerako olya buli musaala kati nga ntraininga ndiwo nga coach player nyamba ku mutendesi okyegera nyamba ku mutendesi once in a while nyinza okukuba ka training kane kanoga nga neewulira neŋŋamba naye omanyi netesa ne coach kwamba bantu guno gumpeemu okyegera kuba already coach aba akumanyi nti osobola experience ogirina energy omuterese kati nekubayo ogwo omupiira gumu nempumula nenzira ate kukatebe kange nga myukani nga myuka mukama wange naye nga mu training nga bano abalala naye nga mukyo ndi mukureservingira ekifo ky'omwana oli omulala gwe naalifiiriza okategeera because nze siina bbanga gwanvu nnyo lyakusamba ono omwana amera lwaki mba nkolaki lwaki mba mufire byebyo nze ebimukunze endowooza yange nti bwe naalikoze bwe ntyo naye sikujja nti nzize kaakati njagala kati vira twale ekikopo andi mwesigwa nkomyewo nali musambi wa vira nkomyewo twagala kutwala kikopo biki emyaka 34 nzize njagala tusiwangula ekikopo osanga ekyakulema ngaokyalina muvubu oyagala kakasi awo nzijja nti ani koki wa vira kati kaziba kuba kyemmanyi era poliisi yatuukirira ani mawejje era vira yandibadde entuukira pase nti jangu otukubireko konze nti okay naye nja kukola bwenti ne bwenti
temunsuubira kusamba mipiira gyammwe gyonna. Training nyinza okujja n'emisinga n'emirimu consistently nja kuba ntraininga bulungi okulaga ekifaananyi ekirungi because one ojja to inspire bali abaana abalala. Actually ye Major Gundi jangu o inspiringa abaana abalala abali mu tiimu. Kati gobeerewo otraininga bulungi nnyo gobala obawe ekyokukola ku training ng'owa 10 ku 10 biti okyegera obasika kubanga bo bakyalina future y'amaanyi. Kati nga gwe odda n'omutendesi guno nja gusobola gumpeemu mpaamu nga kubemu gokukubamu okimanyi ne bana abaana benyini boli nabajiga naye musajja akyalinamu oli fresh kumboze lumu goli mu kukibala ate nga kiyamba omwana onajja naawe ne kikuyamba ne tiimu ki naye wenyini tugeze nga tumaliza nti singa wasanga mawejji nga bamuyita ku poliisi n'omusanga bamuyita ku national team ne mwogeramu awo olw'omugamba agenda ku poliisi ne ku national ga kale genda ku national team oba olw'omugamba ekimu kireke nagwa advisor we naali mugambye no nina ensu namugaye tukkiriza ku club level togenda ku club level wali mugambye akole ekyo kyobadde oyogerako kyenjogerako ku national team naali mugambye no because yali akikozeeko ye nga amawejji nzijukira oba gwali mupiira ki ne atiko kweri oba ogwo golinza osobola okujaba n'agamba nze bannange siri bulungi temumpita sijja kujja no bamuyita naga ne sijja kujja no bali kumpita naye sijja kukola ki kujja lwaki he had taken some time matakuba otegeera oba yali akafuna ba kilabu then n'agamba the professional player ndudde oba gwagenda nagola mwaka nti mumpisa naye nti mbadde sikuba sijja kusobola kati era bamuyita omupiira ogwaddako yakola bulungi otegeera so ku kino considering emyaka considering career ye I would advise him ku national team togenda nabo Nations Cup yagikuba kiba kiri kati oba onoonyaaki yagikuba dda emyaka gigenze then why would you accept because ekiyinza okuvaamu ate kiyinza okuba ekibi kati mawejji yagenda ya kapiteeninga tiimu ya Kyani bwe bamuyita kati bamugobye okitegeera baatukuba kati bamugobye ekifaananyi kibi nnyo ku kalya y'amawejji ebadde zenga etambula ki bulungi so kati kino aye kiyinza ate okumwonoonera so nze nalibadde mu advisinga ku club level jangu omulirawo lwaki ensonga yino nti mawejje era abadde talina club for some good time mutegeera I think abadde agenda actually 2 years nga talina club akomyewo ayingidde mu poliisi asambye yasamba omupiira gumu n'alwala omanyi omubiri gwaffe guno gwogera omubiri gwaffe gwogera mawejje teyalwala because nti bamukoona nnyo naye omubiri gwali gurespondinnaba kuguma bulungi gwali gwogera gyali timunange tonnaba kuba ready oba si kyo akadde kalabika kakugoba so kyeki kyekugambye ne mu poliisi yandibadde nga asamba mu mupiira gumu na gumu naye tosobola kikola ku national team because eri gundi ndala osobola kikola ku club mukanya newuwo tokisobola so wengambire nti yali amaze mwaka mulamba plus akomyewo ate alwadde game yasookera ddala yenyinyina n'alwala ate wansi kale ate bakuyise ku national team ova mu kiri ekibadde ekinafunafumu pressure ebaddeko wansiko kale ate bakuteeka ku muliro ate ng'omubiri tegunatereera n'emyaka kuba to be honest with you okiraba naye ku kisaawe okiraba abadde nga agezaako okusama naye nga tapushinga kimala era omulaba waliwo enjawulo between mawejje oli emyaka 3 emabega noono aliwo kati ate nekijja nti ne ttiimu yennyini gyalimu abaana abato oyinza okuba omuto mu myaka naye ng'okuze mu mupiira nti bw'oba nga oli muto mu myaka nkuze mu mupiira bandi bali basobola okwakomodatinga mawejje mu ttiimu eyo abaana nga bamanya naye kati abaana bano balowooza mawejje asobola okusamba okulwana nga bwe balwana mu kisaawe kati they tend to say omumawejje waali kapimukwate no tolimenti kuli kapi kankukwatireko bwe kirimenti okuba kankukwatireko oyo ali macuwa mu mupiira yadde mwana muto kapi kankukwatireko wano kale gwerina ngenda bwe ngubba ngenda gukuwa owumulira otegeera n'owezanga ne attacking midfielder n'agobera mawejje n'agumuwa otegeera nga manyi naye nga manyi nti bw'anaaba agubbye n'agumuwa ajja kugukozesa
bana abaana maturity eyo tebajje bakyali bato tasobola kumanya kintu kiri kati balowooza mawejje alinga bo ndi atuzze katugenda twogereko mu kigambo nga bikimu bibiri twogereko kugoloza mutabanyi wo Saidi yakubye goals bizo anzagala faanagana anti kakati olaba kyenkugamba nva nakyogerawo kati maturity yakuze kati mu kaseera ako gw'omanya kibadde kiraakiyenga mu national team nebadde mu kyana actually ne mu national team twasemba kulaba gundi ani Balejjusa Emmanuel mwaka imekejo midfield okukuba ennyande twakoma ku Balejjusa Emmanuel yakubanga emidire ejo maybe ne ono mwana ani lefty ono owekitende mani gutwa mu emyaka gyaffe eri nyandera bidde eyali Sweden yali ke Sweden na mu myaka gyaffe yali midfielder ngakubisa lefty njamujjukira yaliko mu Bunamwaya nakubirako mu eri nyandera bidde kale nyebwe nabandijjukira kati kyeki twali tubulamu kati ono omwana Saidi amachuwalinze yazze ngera kyekibulamu yeserumaga Serumaga gwemba bwete ziga Serumaga gwemba de kugamba bebo Serumaga alabera ko abweru awo na kubenyanda ochegeera kati ekyo kiri kumusambira amachuwalinze nti Saidi kyeyune asobola okusamba okupasinga nakola kisibe kiri naye kakati ayingidde mu game amanyi nti nno bana abasajja kati okuba passinga wa possessinga kizibu gezesa akeberi wa box naye ate ne kipa wabe tumulabye alimu ebituli wakisisimbulayo muki nyanda otegeera so era kyabadde akola kiraga maturity kugambye nti wali abaana myaka si mikulu nnyo Saidi myaka 20 mwena 5 kalina wabiri musamu no problem amachuwalinze si mukulu nnyo si muto nnyo era kati olaba nti sawa za kakati Saidi kyeyune yabadde amachinga n'aba Morocco yabadde amachinga ne kyani gundi abadde agimachinga kulaba okwana kyani tournament agimachinga si muto nnyo si mukulu nnyo experience agifune because before twali national team nga Saidi kyeyune baana bato nga bebajja okiraba so kali kugambe consistency kikulu bali bamusuula emabege wala ina dana ne mujeka ochege so singa abadde atambulira mu gundu twaleka ne tetulangana kumunoonya kati kati teko Saidi kyeyune twale kiri automatic Saidi kyeyune wali alina okuba emyaka 26 guba guno gwakuba ennyando gwa Togo yava ku ntebe azze with that much atimanyi tetusobola basa baba kali kiddako ki obudde bugenda eye plan B team ogisaze defendinga bulungi bali very organized ekiddako ki bayisemu mpira kifuba nga tumaliriza mukwano gwo simanyi abantu baga tusimu mukwano gwo nayenze manyi mukwano gwo ingine mwese magu yalidde akalulu soko muyoze gata kiku parliament agigattako ki baga matulosiki baga tuyagala magugu tulono mu kamera magugu ankubira n'akasimu bantu baga omusajja omulwana ekintu tokiwa omusajja ankubira n'akasimu mubuuze ankubira akasimu n'ambuuza akono ekintu kyemmanyi nze am a professional person ekibi nkiyita kibi nange mba nkoze ensobi I admit nti nkoze ensobi bwe mba nkoze ekirungi naye nkyogerako nina ekirungi kyenkoze bannaaga kino kiriwo ekine bwekiti oyo ye muntu wa bulijjo ye muntu ali professional kakati magogo yewangudde oba kati kikwewuunyisa yankubira n'essimu ng'ayagala ngende nkole ki mukubirewo campaign kakati omuntu atali mukwano gwe oyinza okukubira akasimu but I didn't go olw'okuba nalina obuvunaanyizibwa nze kati nange ndi musajja wa buvunaanyizibwa nina businesses zentambuza ndi director wa ssomero Mulamba togamba nti abagenda mukubira campaign ffe twali tulina buvunaanyizibwa gamba emirimu gyakukwata emirimu anti kyeŋŋambye emirimu gyankwata ne sisobola kukola ki kugenda nange nga nina ebyenkwasiza ne musabira awangula akaki kati kyogamba singa mbadde siri mukwano gw'amagugu kiba kiga ne cranes ngikyawa but I've always been praying for the cranes. I've always been wishing them well. Kati onsubira okiraba. Tiimu nji wishinga wekiba kya tiina buzibu naki
na muntu yenna n'omukulembeze siina buzibu naye era kikyambu kibeerawo tiimu ekoze bubi kimpisa bubi I have to talk about it bakola ekirungi era praise era ku Facebook yange mukiraba lweba tiimu ng'ekoze obulungi ngenda wali nembakola ki nembayozayoza even before bagamba bannange tugende tukikole kubanze nsuubira nti awo ojja okulabira omuntu alina ki omutima gw'eggwanga olunaku n'olumu nali nvuddeyo ne ŋŋamba nti federation ekoze bubi ate ng'ekoze bulungi mulimu ebigitolokako oba national team ekoze bulungi ne nga yekoze bubi kati right now tiimu yiye evudde mu kyalo akati katusigale eri tuleme kwogerako tuteekeddwa okwogera because fenna tebajja tuyita mu ofiisi yaabwe tukubaganye ebirowoozo eri tubikasuka wano abantu babikole ki nabo bennyini olaba ne bwe twali ne Uganda kenyini Museveni alina conferences zaakola ku Zoom ensi endala ne speakinga oba ensi endala Bush Biden oba Trump bakola conferences nebo kati amawulire ne ideas for example aba ina kyayogera towards Africa era usabira ku Zoom kati ye platform ya fame nti the fact that so akutuuka mu federation tubabuulire tukozesa TV tukozesa radios tukozesa gwe kyekulemesa ande mwesigo omusajja yakwata ekikomo nekikusala n'omukono kati gwe tonsinganye waka andi kyenkulaze kyekulemesa ogenda wali eri n'ogamba onsinganye waka kitegeeza ate ne mukujja wangambye ne mukamba bwa tonsanze ku ssomero ojja kunsingana waka tuyagala kule abafufa bajje wano sebo bajje wano bankubira no but balina okukubira kumutulamu mbadde musambi wa national team njikubidde I was the captain ebbanga lyonna if you need anything you give me an appointment sisobola kugenda ku federation because naye kati nina obuvunanyizibwa obulala buli akadde kenfuna kama talinga kati tojja kuŋŋamba nti nesitule ngende ku federation ntuule bananjagala kwogera ku nsonga yabaddewo kikyamu if I'm called I will go there on an appointment nti jangu okoleko ne makistry obudde ne saawa njagala nti ku lunaku olwokusatu ku saawa 4 you know mu kifo bwe kiti nange ne manti kati program zange eza my other engagements essaawa obudde obwo mbukutulako manyi ngenda kubeerawa nagwe meeting mu federation bwe kiteekeddwa okubeera okitegeera so si kugamba nga bwono yagalira no I'm above that one kubana office ebe ojiwe ekitiibwa ate tukawo konkone ate nokuliko n'obujji kati obwekigalo kati ninde oli ajje ateeka ekigalo enseno nzimba mwesigwa nedda awo yavaawo awo navaawo waliwo okwo naliwo okwo by the way tukula and we should admit tukula mu myaka ne mu buvunanyizibwa ndi musajja kati musajja Semaka Mulamba okega nina abaana mukyala ndi musajja director wa sumi n'abazadde b'olina obuvunanyizibwa ku n'abaana baabwe abantu nuliranga omuntu omulala kati conduct yange eteekeddwa okubeera n'ebintu bingi nnyo ebikyuka kati time ejja kutuuka maybe nga ntandise okukola mu federation era birala bikyuka kituufu kati ate ntandika okweconductinga mu ngeri endala kati nga Ediga kati saawa za kati CEO si Ediga oli mwakubanga naye muvira wali muvira twalinga tukuba naye olwali kati n'olwali njogera lulala olwali ebyo no olulimi lukyuka when I'm talking to Ediga now olulimi lukyuka office abeera mukama okyo obugenderedde ate njogera ebintu ebijja mu office n'ebijja mu myaka gyaffe ne status bamukubamu mpira gamugaba kulero gamukuddamu olwali lwa yes naye era n'olwali lukyuka because eriyo ebiyitira ng'abavubuka muli mu training nga ne bikyuka era bagamba naye kati bano basambi ba senior players ate bulira ebigambo ebiva mu training yaabwe era bikyuka kati tisobola kwogera tisobola kuba lwali ng'olw'omwana w'emyaka 16 so basically kyekyo siina muntu gwempalana naye kati am a realist njogera mazima nange kenyini bwe mba n'ekyamu kyenkoze I realize ne ngamba I apologize bwe mba n'ekituufu kyenkoze ekirungi ne ngamba mukirabye kino
Lusi notayogera ne kyeraga. By the way. So namukongratulating nga yebale kukola ki? Kuwangula kalulu. Yebale kuwangula kalulu yayitawo mpozi. So musabira birungi naye omupiira taguleka. Asigale atambule nagwo paka muki? Linda mukalo. Mu parliament agutwale. Okisegeera kye ngamba kubanga omupiira agutwale muki? Nga bano bempulya bagamba nti kati ghetto tugitute muki? Mu parliament. Kati omupiira tugutwale muki? Mu parliament. Eriyo Sewanyana nsubira ebiteeso ebirungi. Nalebo Sewungu. Ab'omupiira buli agenze mu parliament nga wa mupiira. Twala yo omupiira. Nange bwe ndiba nzija nsangeyo omupiira mu parliament. In case nedda. Nange omupiira ngusangeyo. Ogukolerere. Lwaki temwagala wekino ogenda kimaza mu dakiika emu. Lwaki bwana mu Uganda temumanyi kuzanyira bazanyi testimonial matches ne mbasibula kuba kati gwe emyaka gy'oliko. Bagala nze ngitegeke ssebo. Yayita. Naye yayitanga bikyamu nga bituufu. Testimonial sina Uganda wokka. Ensi zonna esinga obungi. It is on a few occasions bakubira testimonial. Nigwali ensi batono nnyo kaba kasimu gubagala ensi bali bagala wakolera ki Uganda kwensi kuba mpira wagukuba. Nze kyemmanyi sikoze Uganda sijikoleredde in only football. Era I know at one time nja kusiimibwa mu ngeri emu oba endala. Bingi byenkoze. Newe mba sisiimiddwa nga Uganda nyinza okusiimibwa abaana benkutteko. You know, actually ekyo kiba kikulu nnyo because ebeera genuine appreciation. Abaana bangi nnyo benkutteko kati n'abaana bempeerera. You know, I think essanyu ne bansiima tokimanya. So nze kulwange nsubira nti in one way or another baba kusiimye mu kino oba mu kiri or mu kiri remains the same. But as a nation maybe kuba banjira basiima ne bagamba kakati munaye gwe tukusiimyeko kino yaye tukukubidde testimonial akali katukuwa omulimu gwoba manager wa national team. Ochegera oba testimonial ba testimonial yo ochegera lead of delegation mulumbe ate nawe nosigala ng'okola emirimu emituufu because tetwagala kikome ogende mugeze kinyumu mbu kinyumu. No, do the right thing nga baku appreciate nga bakuwadde ekifeeri nga Edgar. How did the Fed Uganda appreciate Edgar? Massa naye ne bamusembeza yadde emirimu mitono egyo tojjaga buli omu ojja kumuwa okitegeera. So bwaba ku appreciating that way please kiba kirungi ensi ebe ekusiimye. Naye ne batekusiimye mu ngeri eyo you appreciate the fact that you donned the black yellow jersey. Ekyo kyekisinga obukulu. Era bulwoddanga muri ino gamba nakuba emyaka emeka 10 emyaka 12 andi mwesigo wateba goals mmeka. Actually appreciation yange buli muntu agenda ku YouTube n'alaba goals natebya national team nze nga defender ba appreciate but naye omusajja yakuba simanyi gwe baka singo association teba goal nyingi mu Uganda tabataba kumenya tewali yamenya record yeyo gwe baka singo kuba goal nze ncha holdinze leka nawe nze ncha holdinze record yeyo tewali go baka singa goal 8 as a defender. As a defender tebuli penalty kuliko penalty emu ezo kuba goal zo musanvu musanvu mitwe n'ennyanda zange nyanda bwenzi kwangula towagira nenga goal esinga za mitwe. Actually ne ku kilabu nze wona wembadde ne ku kilabu mbadde nze era ogenda ku YouTube ojja zisinga nayo nga nteeba amagolo emitwe gyange nga ngiteeba ne balema kweyambisa kuzibira. So yensonga lwaki njagala nnyo bali abaana bano omanyi byebimu ku bintu ebimu ka plus as a defender mubira defender kyekira kyoyongeramu. Yes, besides okubeera nti nze ndi back nkola biki batunulira nnyo ne kali era nze kankubuulire nga tewali kulimba nze contracts zembadde nga nzija signing zibadde za njawulo oba muleka extra kuba back mbadde zibadde era nze nga bampresentingera contract yange nti bw'oteeba sente bwezitize mbadde nga nfuna bonuses n'emisaala gisinga abasambi abasigadde abalala bonna ng'ate nabo wasangawo nga nabasingana nawo mu kilabu zembaddemu because nga naka plus kali era byemu ku byanguzanga akama naye bwa defend amaliza n'ateeba yaza umene goals nti 4 as a defender
for national team ti but ku club atalinayo tusatu ocha nga team zizikuyayanira bagana okupima mu ne bakute ku trial balaba omusajja bulide balete bafune kona agenda ayagala alitomere bafune set piece ayagala agenda bagama no onayayana atwala ono okusingani ne bapadoli asanga asinga kuona okuba ne yes naye kano ka plus kakulu bwe tuba tusinganye tiimu etusinga okusamba etusinga okudefending najibonyabonya tutya mu maaso wali kweza strike owokusatu omusajja akola ate kankubuulire kino kyebatunuulira nga bascouting abasambi kati akali extra kokola nti at some point bayinza nogamba kati nze nasambako ne mwenda nagamba mu dakiika ezisembayo nga tuli bubi ne banzija emabega ne tuli sikinga emabega nti kati twali tusamba bana tusambe basatu omwagende nze ne bantwala nekata ku kyoto bawaate enkota ziri era nga bajewedo bawaate enkota tugamba kati omupiira tugupushingewa wali ku kyoto nga nze ndi mu maaso eri namba mwenda naye dakiika ezisembayo batutwala tiimu etuliidinga 1-0 lwaki okipinga babaka bana n'abasatu actually kipinga babiri because tiimu eri endala inaina kati nga babaka ati bakobera muwanvu nnyo ennaku zino mirongooti nga bakuteeka eri kati ng'olwanagana abasajja kurosezi bwebityo kuba ogenda kulwana nabo kozesa maanyi babakoyo olunsi so kati keeko yensonga kyondaba mbadde nganze enkola transfers zange ne contracts nga nsiyininga ennungi mu liigi ez'enjawulo ezisasula ssente obulungi because of that kale webale nnyo ande muso tuli eno masanafu mu maka g'omukulu naye kati twagala mwerekereza ate ayagala agenda ku ssomero so kwegere ku ssomero by the way ntwala omukisa guno webale nnyo okunzijukiza olwakuba nti mbadde mmanyi tuli ku mulamwa gwawe ate era omupiira gulimu essomero naye enzise nkyogera ndi director wa ssomero akasente ke nasobola okufuna mu mupiira nga nsamba by the way abantu simanyi babuulira nkozeeko bu investments obwenjawulo so investments zenkoze mulimu essomero gyempangalira kati bwe nabita yalinga omupiira ngamba kansi nkole ki ogende okolera emirimu emirala nkole emirimu essomero eryo baliyita Andy Mwesigwa Comprehensive High School mu kusooka essomero eryo nayituma Andy Mwesigwa Education and Sports College lwaki nti jawuze bujja emabega yonna baganda bafa batusooka bajjajja bafa batusooka okusamba omupiira bayinanga mentality eri abasamba omupiira tebasoma ba sportsmen tebasoma baki tebasoma kaakati nze naki story empanvu because nagetting inspired lwe nali on a negative note lwe twagenda okuziika mugenzi Magino sorry saagalanga nnyo okukyogerako naye mpalirizibwa nti bwe twagendanga eyo abantu kulumbe bayogeranga ebigambo bingi musajja kale abadde wamaanyi biki naye kyamukola obubi butasoma okitegeera bamuba sente ze biki nga yasayininga contract bwe batyo kati nze okwolwo because nze nalidinga abasitula omulambo nali mu maaso era kati nawuliranga ebigambo ebyo kati muli nengamba katonda wange singa onnyamba nange bwe nali muvira bwe ndifuna omukisa okugenda waggulu nenfuna akasente kino ekintu njagala nkijjewo nsomese ku baana b'omupiira so kwe kugamba era katonda nawuliriza essaala zange nenfuna esente ngenze bula nfunye esente nayandika okuzimba essomero lyange 2010 Uganda weremera okwalifayingirawo ne Kenya awo yes natandika ozimba essomero era we nagula n'ettaka eryawa eryeyebugwanya nenga ekirooto kyange kiri nti nkole essomero abasambi b'omupiira bwe bajja okubanga bannabyamizannyo bannabyamizannyo nga emphasis nja giteeka nnyo mu kubeera ng'osoma yadde talenti ogirina nga bino bye twabeerangawo amasomero edda omusambi abeera mu ssomero mbu boola kati ye nga time y'okusoma ajeepena kati alina amasomero ne galulaxinganga nga tebateekako ki maanyi mwana abeera mu ddoomu omusambi w'omupiira netiboola abeera mu ddoomu time y'okugira batuuka n'okukola ebibuuzo twabikola naye batuuka promotion babayisa buyisa okitegeera neŋŋamba nno ekyo ekintu njagala nkikole ki njagala bennaaba nsobodde because at the end of the day basambe tugenda
exporting ebulaya so ekifaananyi kye baportrayinga kirala okiraba so kwe kuggulawo essomero eryo and Mwesigwa Comprehensive High School kati nayituma Education and Sports benagenda okuregisteringa ministry ne bagambira erinnya lyaffe lya ministry tojja kuliregisteringa noonyayo erinnya eddala kati nenoonyayo erinnya erigenda okukwatagana n'omulamwa guli gwe natandikira kunigamba ekigambo comprehensive kikwasaganya ebintu bingi kintu kiri bold nnyo nengamba kati ekyo kyengenda okukola ki nengamba and Mwesigwa Comprehensive High School naye nayagala my legacy esigalewo saagala kujjako and Mwesigwa otegeera abantu bagamba lwaki batuma and Mwesigwa weerabisa gwennyini legacy yange njagala etambule n'ekirooto kyange okiraba so kati kwe kunoonya ekigambo comprehensive kati nentuma and Mwesigwa Comprehensive High School kati essomero eryo ssomero lya secondary ng'amasomero amalala era tusoma ensoma ya bulijjo kati tugambe nga olaba Lubiri SS olaba Mengo SS bolaba naye nga abaana bano ba so called sports people abawala n'abalenzi nze FCC yange njagala nnyo babeere nga basoma obeera ne talent yo naye nga n'academics wano oli mulungi era nze mbagamba you have to compete in class as well obeere nti gw'osinga mu kibiina baleme kudda okugaata bopya tebasoma era nze abaana abange ab'omupiira bakompitinga ne bana abaana abalala abasoma obusomi academics because omwana bw'omufunye bulungi senior 1 I'm very sure n'omukwata bulungi osobola okumuwumba watuukira okumalako senior 4 ne senior 6 ng'ebintu byonna bikwasiza atya bulungi abaana oluusi abaleka ne basoma alundi ne bakuba n'akapiira nga ali academically ate nga ne talent yagikoze eki agizimbe so lyeri essomero naye si ssomero lya mupiira abantu njagala abantu banfune bulungi si ssomero lya mupiira liringa bwolaba ekitende nti basoma it is a secondary school kati kiringa bwolaba tuleme kugamba kitende tugambe Masanafu senior secondary school bwe liri ly'abawala n'abalenzi lya Kisulo n'abadde kulabe yalitandika wa mupiira era ayagaliza bana b'omupiira batukuze ebirooto ebyokusoma ebirooto ebyokusoma ate nga basamba omuki njagala omwana atuuke okumala okusoma kwe nga he is a doctor naye nga he has been a footballer a professional footballer naye nga he is a doctor a professional omupiira gwe nadda mu mpiso tewalitamu kati mpa example yange ndi musajja muyivu I hold a diploma in business administration and management. Right now I'm running my other businesses. Nkozesa magezi gaki kenajja mu kosi yange to run these businesses, even to run a school itself yetaaga amagezi amayigiriza gosomye bwira kiko oteekeddwa okumanya how to handle kati omukulu w'essomero head teacher nze director we muwa directives nti oteekeddwa okukola ABC for the good of this institution okyegera naye mbijjawa and by the way nzirayo ne mbitawo byange ne human resource ne kasoma accounting ne muddamuko by the way n'okumanya school fees abaana bazisasudde batya accounts nze controlling kati omuntu bate wasoma tosobola kukola ki kati nakozesa nze omupiira okufunamu capital nkole after football nkole ate bye nasomerera because I'm a professional business administrator and I'm a professional manager of business kati I'm doing kye nasomerera obulungi naye nga n'omupiira sigusudde era mu ssomero lyange ebyemizannyo tubikola so era mujja kundaba mwaka ogujja have a strong netball team have a strong football team tujja qualify mu pipi era nkola omuyigo nenkoma ku district yawo kakati ku luno njagala nqualifyinge mu nsiŋŋaane ku nationals nga gyendi eyo nga nkompitinga n'amasomero amalala so essomero lyange and I welcome everybody bw'oba oyina omwana actually mbadde nga nina offer gyempa ebiseera bino because kyemanyi in future kijja kuba kizibu because essomero gye liraga likula enkya neggulo so mbadde nga mpa offers bursaries half bursaries actually for now half bursary omwana bw'aba nga ali mugezi mu class ebyensimbi nga bikutawanyamuko jangu nja kuteerako ekitundu
nze nga director w'essomero nkuwa half bursary then omwana bw'ajja n'akontinuinga bw'alibeera mu senior 2 n'atuuka mu senior 4 n'akolera akabonero senior 5 ne 6 agisomera bwereere ekyo kyenataddewo n'abasambi b'omupiira bannabyamizannyo netiboola omwana wo nga netiboola omwana wo muddusi omwana wo musambi wa mupiira omwana wo volleyboola nja kuwa half bursary omwana asome bw'ajja n'excellinga naye ndaba ng'omwana ono kaakati alina kyagasse ku ssomero omwana ono kati star waffe mu ssomero nga ngamba school fees zonna kati tosasula tambuliraawo kati oli kuki oli ku full bursary so right now kyenkola ki kyolwanako nkola buli ayagala half bursary asobola okuntuukirira ku ssomero mbeerayo okuva saawa 4 paka saawa 10 mbeerayo everyday ne Sunday mbeerayo after lunch okuva saawa 7 paka saawa 10 ate omukundi baba tali era waliyo abaliyo eri abaliyo baba bagadde maybe namba z'amasimu sobola okuzibawa ya enamba yange eri 0702 071 208 eyo gy'osobola okunkubirako n'onfuna ne ku WhatsApp kweri osobola okupandikira ka message n'enkuddamu bw'oba oyagala eri direct ku ssomero eri 0751 96 0000 ziri nnya kati wandisi 0751 96 ezidako 0 naye oba oyagala okwogera nange direct oyo enamba buli muntu agikwata baasa ne ba administrators abalala eyo esembeyo 0 zenjereere naye bw'oba oyagala okwogera nange njiddemu eri 0702 071 208 eyo ya director w'essomero kale webali nnyo mwebali kulaba bannaye mwebali tujja kwongerako emboozi omukulu wa